tuze wano olw'ensonga ya Miss Tourism Buganda Kingdom 2024 tugenda kuba tugisoosootola. Ngera tugenda kuba tulonchinga Miss Tourism Buganda Kingdom omwaka 2024. Erinyanze Nalulunji Nabakungulu Vanessa Hana Eranga ndi Mumbeja Asibuka Mulunyiriro Mugenzi Semei Kakungulu Agalami Deganga Mambale Nsibuka Musaza Buddu Eranga nze Nalulunji Webyobulambuzi Musaza Buddu Eranga nze Nalulunji Wobwakabaka Bwa Buganda Webyobulambuzi Omwaka 2023. Basewa nevanya what signs of balava. Elinya nze namuluana Hilda Victoria. Elinya liangenze chuwabo Esther. Nalunji wabio bulambuzi Muchagwe. Elinya liangenze nazua Zafaran. Elinya nze nasuksa Esther. Nze nalunji wabio bulambuzi okuve Kabula. Nze Sanyu Ruth Mugabi. Nalulunji webyo bulambuzi Musaza Chadondo Ela eatwala talent ne sports queen mu Buganda. Elinya nze nakubura Jaria. Ngadi wange ye. Buganda ye ya Gaza. Twesimye Aikatunda kumakabaka. Wangala. Tuli basanyufu nnyo eri obwakabaka bwa Buganda olw'okuteekawo platforms ezifaanana bwezti. Kainera Farms tuli balimi balunzi. Naye ng'ate twagala nnyo n'okuuma ebyobuwangwa bwaffe. Era tuweereddwa nnyo omukisa okusuza bannalulungi baffe okumala wiiki nnamba. Abaana bonna nge. Abaana bonna.